obudde bw'emisana obeera mu kayisanyo oddinkana na mirimu opatikana na mbeera bambi tosobola kufisa kadde kumanya bwe bitambudde mu nsi tuulokalire tukutuuseeko agakuto mu babiri olwaleero kubanga n'okufa kwe tolaga nti oba babadde balwanagana yeebase bulungi naye ng'emikono gikulaga nti alinga yabadde yasibiddwa nga tayambadde naye ng'azimbye feesi yonna nga tosobola mukola kyomutegeera baffe natugezaayo kunoonyereza naye nga wa tetumutegeera neiba weeza ennyumba abadde eri nga wulira ekivundu ky'amaanyi kati wawulidde ekivundu najja n'agambako banneiba nti mpulira ekivundu ekifubutuka eri like banneiba ogenda okulaba kyekiwunya mu nnyumba basanze omuntu mwali nga bamusuulamu yafa. Mu mawulire g'enfuna ku mmeeza wano oludda oluvuganya gavumenti luwanda muliro ku nsonga z'ekiwamba bantu eyawambibwa gye buvuddeko wuuna asuuliddwa naye ng'ebigenda maaso mu nsi tabitegeera. Wabaddewo akasatiro mu kitundu abatuuze bwe bagudde ku mulambo gw'omuntu eyattibwa n'asuulibwa mu kifulukwa. Songa n'ababoodabooda baabano batabuse bagamba ebikwekweto biyitiridde tebakyabeera na ssente mu nsawo ennaku z'omwezi 8 mwezi gwa 2 mwaka 2023 nkwaniriza ekiro kyaleero mu mawulire agakutte ombabiro nze munna Buddu Lukenge Sharif nga bulijjo onako okuva ku lunaku olw'ebbalaza okutuuka olw'okutaano nkulemberamu bannange ne tukuwa ensonga ezefuze amawulire mu lunaku olulamba gabeera mangi wabula tulondobayo bya nsonga bye tuleeta mugana agakutte ombabiro ne tubirambulula ogende okwebaka ng'otegedde ensinga bwe badde mu kisaawe eky'ebyamawulire kkiriza nkubuuzeeko oli otya munnange webale gy'otuusaako engalo alwazizza n'afiiriddwa katuuku kwase kabamba ggulu oyo akufuukira ekikubagizo mu mbeera gy'oyita mu bukadde kano omukulu ono alina kyagamba tutandike ebyaleero ekyamazima obwenkya buli wala bingi ebize bibaawo nkulaba oli ku boodayo okanda capati owa takisi naawe ali ku mulimu gwe essaawa eno webale kukola kukaza na kuweereza webale kulindirira amawulire go agajja mu ttumbi agakutte mu babiro weewaawo kaakano tuli butoola amalusu naddooko oli ku y'obujjajja nziramu okukwaniriza eno ye mujugumiza ggwanga nze munna Buddu Lukenge Sharif mukulu wange ono Jonas Mbajwe amaze okukkalira mu byuma wano owulira olunaku nga bwe lutambudde sigenda kulwa gentandise nago oludda oluvuganya gavumenti ya kuno luluno lutadde akazito ku minisita wa ssemateeka nesiga eddamuzi era omukulembeze w'ekibiina kya Democratic Party Norbert Mao ne minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga Meja General Kahinda Otafiire nti balage ensi abasirikale ababadde emabega w'okufa kw'omusajja mukulu Costa Muhonja ow'emyaka 8 agambibwa nti yawambibwa ab'ebyokwerinda mu bitundu eri eby'ekasese era n'afiira mu mikono gy'ab'ebyokwerinda mu kibuga Kampala wano ne bamuziika mu nkukutu. Omukulu ono gwenjogerako Costa kigambibwa nti yakwatibwa ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi oguwedde bamujja wali mu bitundu eby'ekasese ne bamuleeta wano mu kibuga ekikulu Kampala nti era n'afa n'aziikibwa mu nkukutu. Naye omwogezi wa poliisi Fred Enanga mu ggwanga lino ye mwogezi wa poliisi yategeezezza nti omukulu oyo yagwa mu kinaabiro n'afa wabula olwaleero akulira oludda oluwabula gavumenti ya kuno ye Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba asinzidde mu lukuŋŋaana lw'amawulire lwatuuzizza mu yafeesi yakulira oludda oluvuganya gavumenti wali ku paalamenti n'ategeeza nti Enanga byayogedde omwogezi wa poliisi nti yalimbye ab'ebyokwerinda be bamanyi ekituufu kye baakola omusajja ono n'atuuka okukkirira ekalanamu. Bw'atyo Mathias Mpuuga Nsamba agambye nti baagala mazima ku nfa y'omukulu ono na kiki ekyamuwambya na lwaki yaleetebwa e Kampala lwaki tebamusibira kasese singa ab'ebyokwerinda baali bamwetaaga. Omuntu yakulembera abaamukwata ku propaganda amanyiddwa abaamutuma beemanyi njala pawa ga bwereere twali kubuzaabuza konna nakwewuguusa kujja tujja ku nsonga eno obanga omusajja mukulu ono yalina omusango ekireka simanyiyo kooti evunaana misango gya ntalo yamusabye omusango gwa kuttibwa n'alyoka attibwa. Buno obutemu obw'olukale yatusuubira minisita w'ensonga z'omunda ne minisita w'amateeka justice okuvaayo ku nsonga eno n'otutegeeza abantu bameka abakakwatibwa okutemulwa kwa musajja mukulu ono si nsonga za kubalaatanga naye poliisi ezoogerako ng'ezisaako amaaso nga balowooza nti obaffe abannuuku ono omuwagizi waffe ate abadde muyeekera ne bwaba nga adde muwagizi waffe
webadde wa FDC oba wa DP si nsonga. Ensonga enkulu munna Uganda yatemuddwa. Owekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba mu mbeera yemu agambye nti wadde gavumenti sabbiiti ewedde ng'eyita mu Ssaabaminisita w'eggwanga lino Uganda Robin Nabanja Musafiri yategeeza ensi eno nti mu Uganda tewali kiwamba abantu abo babeera bakwatiddwa bukwatibwa. Owekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba agamba nti enkwata eriwe ennaku zino ng'abantu babateeka mu bumotoka obwa drone ndi kino kiwamba abantu kyennyini, era agambye nti n'abantu bangi bakyabuzibwawo ne we lutuukidde olunaku olwaleero. Okukwata abantu kukyagenda mu maaso engeri y'ekyeyonoonere. Olunaku lwajjo waliwo omunafu omwazibwa ku wano amanyiddwa nga Ongima Geoffrey. Mumanyi nnyo yatambulanga nnyo ne President Kyagulanyi. Imanyi yitanga High Tower yakwatiddwa enansana misana ttuku wakati mu masasi n'akwatibwa mu bengeri embi ennyo simanyi gyali. So abakwatibwako abeerambika kuba Prime Minister ategeeza eggwanga nti bawamba abantu tasobola kyegaana. Era njira kutegeeza Prime Minister nti famire ya Mwami Kibalama yantumye nkutegeeza watwala Kibalama waali kubanga yasinziira ku TV n'agamba Kibalama bamuyina yakwatibwa mu 2019 Chana Banja twagala otwala wali Kibalama abantu bebaagala okumulabako abaana bebaagala okulaba ku kitaabu watugamba nti mumulina omulabako. Oyo no yakulira oludda oluwabula gavumenti ya kuno wali mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. Ebyo nno nga bikyali bityo munnange abatuuze beekapeeka wali mu bitundu eby'eruweero bakeeredde mu ntiisa oba baguddemu ekyenkango enkya y'olunaku olwaleero. Omuntu waabwe kwaba abantu abasatu be bagamba nti baawambibwa omwezi ogwa Desemba omwaka oguwedde 2022. Omu ku bantu abasatu abaabuzibwawo olunaku olwaleero asuuliddwa mu kasenyi akamanyiddwa nga Wakasanke wali mbitondo ate ebyekapeeka wabula nga tamanyi bigenda maaso ku nsi okutambula kizibu okuyimirira kizibu naye bamusudde mu kasenyi ng'akafo we bamusudde buli omu asobola okumulaba obulungi naye nga yabuzibwawo omwezi ogwa Desemba omwaka oguwedde 2022. Abamu ku batuuze abakedde okugwa ku ono babadde bamanyi n'okufa nti mufu wabula bagenze okumukyusa nga balaba emikono gyekyusa bwe batyo kwe kumuddusa mu ddwaliro ne bakubira n'abantu baabwe kuba babadde bamumanyi naye nga ye kye bamubuuza oba bye bamubuuza talina kyamanyi. Amannya nze Kajiwe Muzaffar omutuuze w'Ekapeeka. Tufunye amawulire ag'essanyu enkya ya leero oba munnaffe yali yawambibwa emmotoka ez'akazibaako ekika kya drone mu Desemba nnaku z'omwezi nga 27. Naye tufunye amawulire ag'essanyu okumusanga ku makya ababoodabooda bannaffe okumuzuula naye ng'embeera gy'ali mutetegerekeka omubuuza kino ayogera kino kati nga kwegamba yeetaaga obujjanjabi okusooka afuna obujjanjabi then tulabe obulamu bw'engeri gye tuyinza obukomyawo. Kale era ngaffe abantu b'omu Kapeeka tuzze tusomoozebwa omwaka ogwo oguwedde bannaffe abaziba bawambibwa kubanga kati soffe esigaddeyo abantu 2 balamba baali bawambye 4 omukazi ye ne bamusuula ku olwo olunaku lwe baali bamutudde kati babadde basibye bantu 3 we tubadde tukyanoonya naye kati omu tumuzudde ng'asuuliddwa. Kyamukisa mulungi ku saidi yaffe era tusanyuse newankubadde nti munnaffe embeera gy'alimu si nnungi eri awo yeeyagaza. Abatuuze beekozeemu omulimu ne bakwata omukulu oyo ne bamuddusa mu ddwaliro afune obujjanjabi naye nga banne be bamubuzaawo kuba baabuzaawo abantu 3 2 bo tebakubikako kyamulubaale. Kyabbasa kwe tuli 88 Tukimanyi nti amawulire ogafuna okuva mu nsonda ez'enjawulo naye ku CBS 88 radio y'obujjajja olina okusooka okugafunira nga gasunsuddwa abasunsuzi abatendeke. Weewaawo tugenze embuga n'omulongo Dennis Kato Luwandaga enteekateeka ya Mwanyi Terimba omwaka 2023 etongozeddwa olunaku olwaleero ebadde oba etandikidde wali mu ssaza Busiro. Dennis Kato Luwandaga ono gwentudde naye kaatubuulire ate enteekateeka eno gyebadde n'ebibaddeyo sayidi eyo mu Busiro. Mulongo Mwanyi Terimba agenza okutongozebwa olunaku olwaleero nga mu Bwakabaka bwa Buganda mwakagabwamu endokwa z'emmwanyi zisukka mu bukadde
kitegeeza nti abantu ba Ssaabasajja Kabaka basobola okwesitula mu byenfuna era n'okubaako eddoboozi lye bakola nga abantu abawamu. Naye olunaku olwaleero mu kutongoza Mwanyi Terimba 2023 Katikkiro wa Buganda munnamateeka Charles Peter Mayiga kaweefube n'amutandikidde mu ssaza lya Ssaabasajja Busiro era atandikiddwawo n'okutongoza ekinywero ky'emmwanyi wali ku Lois Coffee e Wakiso. Kakati ekinywero kino kya mumyuka asooka owa atwalisa za Ssaabasajja Kabaka erya Busiro ow'ekitiibwa Rosias Ssemanda. Katikkiro asinzidde mu bitundu bino eby'Ewakiso mu ssaza Busiro n'asaba abantu ba Ssaabasajja Kabaka okujjumbira tekinologiya mu buli bye bakola kubanga ategeezezza nti abantu bangi naddala abalimi bafiiriziddwa ebitenkanika olw'ensonga nti batya okusiga ensimbi mu kugula ebyuma ebiyinza okubayambako mu kulima. Katikkiro agamba nti kiseera kituuse wano mu Bwakabaka bwa Buganda abantu ba Ssaabasajja Kabaka abalimi nga bayita mu bwegasi batandika okugula ebyuma ebitonotono ebyo nga butrakita obutandikira mu bukadde 2-3 baleme kulinda bulinzi bya gavumenti kuba nayo ekwatira kwoyo abayerwanyeko mu nkola eya lubaale embeera nga n'embiro kwotadde. Netayinza kutunyisa nkuba nga gw'otudde butuuzi awo okeera kusaba nkuba etonnye. Katonda gw'omusinga amagezi yateekawo ekiseera ekyekyeya. Mukozese ebyuma mu kulima. Twali mu mwolese Masaka netulaba buno butrakita obw'emikono bwa bukadde 2 n'okiyisa mu nnimiro yo ng'okyekwatidde ne kikulimira n'olema n'okweraliikirira abapakasi 2 oba omu alima ennimiro ya yika 5. Father Sebuliba wetaaga ekyuma mu nnimiro eyo. Abavubuka abo abakola abo oluusi bamanyi n'okubba emmwanyi nga totegedde ekyuma tekisobola kubba mmwanyi. Mukozese ebyuma. Omanyi twamanyiira nga bwe byakolebwa bwe kiriba emirembe n'emirembe ebyo biri ku Katonda yekka. Bwe yali bw'aliba naye ffe tulina okukyusa. Lwaki temukozesa byuma? Oyinza otya okuba neyiika 6 n'ogamba tosobola kugula kyuma neweekokkola abapakasi buli lunaku kubanga emmwanyi tezikolagana na muddo. Omuddo guba guli emmere ate emmwanyi emmere gye zandibadde zirya. Ennima ey'omulembe omutebi temutya kukozesa byuma. Saagala oyo agamba ebyagamba by'abagagga era abagagga bibavuga emmotoka. Kola naawe ogaggawala ogula ebyuma ebirima. Katikkiro ku nsonga y'obwegasi agambye nti wakyaliwo okusomozebwa kw'amaanyi nti abantu bangi baagala okwemalirira. Lukenge n'olimu obumwanyi bwekanywawo n'otunda ekikopo oba n'otunda eddebe oba n'otunda ebbaafu n'osanga omulimi w'emmwanyi Kyakatebe Musingo omwami katugeze omwami Mayengere n'ozirima naawe n'otundira mu kataasa oba mu kibbo oba weekutoggedde kubanga omusuubuzi waazo Sebuliba bw'anajja gy'oli ajja kugamba nti gwe ebbaafu yo nja kugigula 15,000 ate agende ewa Lukenge agambe nti ebbaafu ye wakugigula sinse 14,500. Kitegeeza wajja kubaawo okufiirizibwa naye singa mwegatta wamu mwena ne mugamba nti twagala ebbaafu y'emmwanyi waakiri egulibwe $1.5. Bwe muneeteesa nkukakasa nti ayagala okubagulako emmwanyi ajja kulemwa era ajja kwekuŋŋaanya asalawo abagulire ku bbeeyi gye muba mutaddewo okusinga bakayungirizi abagenda okubafiiriza. Nga 31 Julayi 2019 nga tujaguza emyaka 26 bukya Kabaka atuula ku Namulondo nga tuli mu ssaza ly'e Busiro mu kifo ekiyitibwa Nkumba. Kabaka yayogera ebigambo bino: muzeewo obwegasi kituyambe okukolera awamu okwaŋŋanga ebitusoomooza mu mirimu gye tukola naddala egy'obulimi. Omuganda agamba nti buyise bw'omu nsega y'ebika. Tetusobola kuzza Buganda ku ntikko nga tuli ku nkola ya nnaasi wa mukange. Omuganda agamba nnaasi wa mukange asuwa mukabukuku. Akaato bw'ogenda ne banno ng'oli nabo bangi bagga nti akakaato si kalungi. Tulina okunyweza obwegasi. Minisita w'obutonde bw'ensi n'ebyobulimi mu Bwakabaka bwa Buganda era nga yavunaanyizibwa ne ku ttaka Oweekitiibwa Mariam Nasejje Mayanja Nkalubo alabudde abalimi abagufudde omugano okusalawo okutema emiti ne kusaawa ebibira we baba bagenda okulimira. Agambye nti mwe musinza okuviirako enkuba obutatonya era abalima mu kiseera kino abawadde gaabuwa nti nga mulime ebirime byammwe mulowooze nnyo okukuzzaawo ebibira n'emiti musobole okufuna
enkuba. Ensi tugimaze ogitagula ne tugikola bye tugikoze ne twonoona obutonde bw'ensi. Tetukyaddayo kufuna mazzi ge twabeeranga nago nga gagenda mu migga, mu nnyanja oba ne mu ttaka mwe tulimira. Naye nazo enkyukakyuka z'obudde. Naye ekireeta amazzi, ekisookera ddala okuleeta amazzi, emiti gye gijja okutuddiza enkuba gye twafunanga. Ebibira ebisinga byonna tubitemye. Bino bye muyita ebibira ebya kalitunsi si bibira. Ekibira kibaamu emiti egy'enjawulo. Tayipu emu ey'omuti tekola kibira. Ekyo tekiba kibira, eba nnimiro. Ne bwe tunaasima amazzi nago tujja kutuuka nga buli woosima togasanga. Kubanga naago agaliyo eyo wansi era gava mu ki? Mu nkuba ne gagenda. N'olwekyo mbakubiriza nga minisita w'obutonde bw'ensi twettanire nnyo okulaba nti tutoboola butonde bwansi. Omwami wa Ssaabasajja Kabaka amulamulirako essaza ly'e Busiro Ssebwana Charles Kiberu Kisirinza ategeezezza nti enkolagana ebangiddwa wakati w'obwakabaka bwa Buganda ddala mu baweereza n'abaweereza mu gavumenti ya wakati mu gavumenti ereza ebitundu. Ategeezezza nti enkolagana eno eyambye nnyo mu kutumbula ebyobulimi mu ssaza lino erya Ssaabasajja Kabaka Busiro. Era n'agamba nti tebagenda nabo kuzikiza, baakulabanga basisinkana abaami b'amasaza ku mitendera egitali gimu mu gavumenti ya wakati okwongera okuteekawo enkolagana n'okusobozesa abalimi okufuna ebyetaago mu budde. Ekitiibwa Katikkiro, njagala okwongera okwebaza obumu obusigiddwa wakati wa disitulikiti n'abaweereza ba Ssaabasajja Kabaka. Enteekateeka chairman oyo n'obukulembeze bw'essaza gye bubanzeewo egenda kuvaamu omuganyiro ogugenda okubeera nga embeera gye tubadde tulengera eyagala okwefaananyirizaako nti Buddu yesinga twagala okulaga nti Busiro ate esukkulumye. Era enteekateeka yaffe nga bwe tukimanyi nti tulina omubala Busiro ku ntikko ow'ekitiibwa twagala watugamba tulina okuzza Buganda ku ntikko. Naye nga tetunaba kuzza Buganda ku ntikko tulina okusooka okwekolamu omulimu mu masaza gaffe ag'enjawulo okusobola okubeera nga tuvuga ekintu ekyo eky'okuzza Buganda ku ntikko. Olw'ensonga eyo tusimbudde. Ssentebe wa disitulikiti y'e Wakiso Dr. Matya Lwanga Bwanika yagambye nti mwennyamivu nnyo olw'ensonga nti abantu ba Ssaabasajja Kabaka bangi mu ssaza lino Busiro ne mu disitulikiti y'e Wakiso okutwaliza wamu. Ate kati babagalira kuva ku kulima mmwanyi batandika okusimba kalitunsi ne payini, ebintu ebigenda okumalamu ettaka ekiriisa. N'agamba nti essira kituuse abalina ettaka bazzeeko emmwanyi n'ebintu ebirala omunava ensimbi basobole okwekulaakulanya obulungi. Abakugu baatulaga dda nti kino ekitundu kya bulimi era ne tukiyamarkinga. Kati tulina ekitongole kya Wakiso District Farmers Association. Abakugu baatulaga nti ebirime bibiri eby'emiti egya kalitunsi ne payini tebikwatagana nnyo na birime birala. Naye abantu bangi mu bitundu bino Namayumba, Masulita ne Kakiri abasimbye kalitunsi ne payini. Ekitegeeza nti kiyinza okutta ekigendererwa kyaffe. Nsaba tuteekewo enteekateeka ey'enjawulo okulaba nga ekyo nakyo tukivuunuka tukendeeze ku bibira bya kalitunsi kuba bisimbwa for commercial basis naye ng'ate bireese obuzibu bungi ate nga bingi nnyo mu bitundu bino. Ffe tukola gonna agasoboka nga tukulembeddwa Ssebwana Oweekitiibwa Katikkiro Nkolopera nti kati tusazeewo ffe abalonde okusaawe omukago n'abaami ba Kabaka. 88 kya Basafama ekutuusako amawulire ag'ensonga agakutte omubabiro. Minisita w'abavubuka n'ebyemizannyo mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu naye ayogeddeku eri abavubuka tubadde mitundu eby'ekibuye omanyi n'eri waliyo kibuye omulala badde ngenda gamba wa wano era asinzidde awo ew'omulimi w'emmwanyi Richard Waswa n'ategeeza nti abakulembeze ekiseera kituuse muve mu ntebe zammwe mugende mutuukirire abantu ba wansi mubalungamire ku nkola y'emirimu. Agambye nti singa munaasalawo ne mwekkusa ne muzimba ebikomera ebifaanana ng'abantu ng'abantu mukulembera bali bubi ebyammwe ebikuba bye banaalowooza mu kubaako engeri gye beetereeza bajja kweterereza mu maka gammwe. Enteekateeka ezinaakyusa obulamu bwaffe wano mu Buganda ne mu Uganda bassebo ne bannyabo zigenda kufuluma boardroom. Abakulembeze tujje gye muli
tumanye obulamu bwe muwangaliramu ngera tujja kujja nga tugamba ebintu nga 3 oba 4. Ekisooka tubagambe nti abantu ba Buganda muzuukuke. Ekyokubiri abantu ba Buganda mukule. Ekyokusatu abantu ba Buganda mumanye bye muyina okwefiiriza bwe munaba munaasituka. Ekyokuna kye kiri wano ekinywezeddwa obulungi. Abantu ba Buganda bwe tunaba tunaakula twegatte. Tojja kusobola kusituka ng'oli kinnoomu. Ne bw'onoosituka n'otuukawa ne weeteekako ekikomera ekinene nga muntu bw'ayingira mu kikomera kyo alinga ali e Geneva, alinga ali mu Washington, naye ng'ebweru abakulinaanye balinga abali e Kalamojja. Basebo, embeera ejja kukkakkanya. Ye minisita ow'ebyamawulire olukiiko ne kabineti era nga emwogezi w'obwakabaka bwa Buganda ow'ekitiibwa Noah Kiyimba yabaddemu ennyamivu ne bannabusiro bano bagambye nti bali kumpi nnyo n'obutale naddala bono mu Kampala naye basazeewo babulekere bannabuddu abava ewala ne bavuga kilomita nga 15 ne baleeta kuno emmaali naye nga bo batunuulira butunuulizi bwatyo n'abasaba mukozese bulungi ettaka lyammwe mwekulaakulanyizeeko nga muliriikiriza n'ebigimusa enkota eziva ebuddu ez'amatooke n'ebusiro ziveeyo zijje mu katale Nakasero mulime kugamba nti bannabuddu ate babayiseeko. Mukama we Katikkiro nkwebaza nti bw'ovaayo n'ojja mu nnimiro n'otwoleka nti banne tuteekeddwa okubeera abakozi ng'ozize Ssaabasajja Kabaka yaziga nti mwanyi. Naye njagala okubuuza munnabusiro Katikkiro ali wano. Tulabye musajja wa Kabaka Kalyango kumpi buli kimu kye wandibadde olowooza akiyina. Naye Busiro mukama wange bw'embeera ekyaddondo linda mmotoka kulindagala bwemba nninde weemuli ng'oyagala olulagala mukama wange balusala mu Busiro. Teri kitooke kivaako olulagala ne kikuwa ttooki kubanga olulagala kye kiriisa eky'ekitooke. Obanga munnabuddu alime ettooke n'alima emmwanyi n'atambuza ettooke kilomita 13 bw'ogatta bye biri mu 6 mukama we twakava Kampala situnaweza kilomita 5. Kitegeeza nti omuntu w'e Busiro oli kumpi n'akatale okusinga omuntu yenna kumpi mu Buganda. Naye omukisa ogwo mugukozesezza mutya? Abamu ku balimi abakyaliddwa olunaku olwaleero mubaddemu Waswa Richard nga mu bitundu by'e Kakiri era Katikkiro wa Buganda agenzeeko e Namayumba n'asangayo omulimi Kalyango Kasene Nelson ono emmeeya wa Town Council y'e Namayumba era agenzeeko ku Kiziba Catholic Church Masuulita eno gy'afundikidde alambuddeko ne Grandfather Sebuliba Edward era nga awerekeddwako n'owekitiibwa Haji Amis Kakomo. Ono nno abangudde abantu ba Kabaka ku nnima ennungi ey'emmwanyi era nga awerekeddwako n'Ababokadev wamu n'ekitongole ky'ebibalo mu Bwakabaka bwa Buganda ekya Buganda Statistics Unit nga nno bayambyeko mu kubala abalimi b'emmwanyi n'ab'emmere mu Bwakabaka bwa Buganda. Kale yedden skato luwandaga kulikirayo ddala ebusiro mwanyi terimba jukire mwanyi terimba mwe mwavudde kakaawa akapewusa kofi kitaniddwa ennyo mu katale buli wootuuka akantu ako kakaawa weekali ne kaawa wa mpologoma obwakabaka naye yavudde mu nteekateeka eyo eya mwanyi terimba wonna wooli gatta omutindo ku kirime eky'emmwanyi bw'oba onaakifunamu ensimbi. Tukimanyi nti amawulire ogafuna okuva mu nsonda ez'enjawulo naye ku CBS 88.8 rediyo y'obujjajja olina okusooka okugafunira nga gasunsuddwa abasunsuzi abatendeke. Ngenze mu nsonga endala ekibiina kya National Unity Platform kiguddemu ekyekango oluvannyuma lw'abadde akulira ebyamateeka mu kibiina ekyo Anthony Wameri okuva mu bulamu bw'ensi eno afiiridde wali mu ggwanga erya America naye ng'ekimuse kye kirwadde ekya kookolo. Omukulu gwe tulwogerako Anthony Wameri yabadde akulira ebyamateeka mu kibiina kya National Unity Platform era nga omukulu oyo yabadde nnyini kampani ey'ebyamateeka ya Wameri
and Company Advocates. Ojjukira bulungi nnyo omukulu ono abadde mulwanirizi wa ddembe lya buntu era obadde omujjukira bulungi nnyo naddala ku nsonga ez'ekiwamba bantu abadde awolereza nnyo abantu naddala abo abatwalibwa okuwoleza mu kooti ez'amagye. Ojjukira bulungi omukulu ono era yalwana nnyo okulaba nga etteeka erirwanirira eddembe ly'obuntu erya Human Rights Enforcement Act 2019 nga liteekebwa mu kyapa ky'eggwanga lino Uganda. Era awo n'agamba osanga etteeka lino keriteereddwa mu kyapa abatyoboola eddembe ly'obuntu bagenda kukafiiramu. Kamukujjukize Anthony Wameri kaakati omugenzi. Ffe ba practitioners abali mu mateeka tetugenda egenda kufuuka nga bayibuli yaffe buli wamu olw'ensonga nti eddembe ly'abantu buli lwe lityobolwa litandika okuteekawo ettaffaali ery'okwongera okutyobolwa. So nze ndowooza bwe tunaakwatiramu nga bannayuganda terijja kubanga gana amateeka amalala. Mpuliddeko nti already gavumenti etandise okukola enteekateeka ez'okulirongosaamu etteeka lino, naye olwo ensonga nnyangu nnyo nti lino etteeka liteeka buli muntu ku bunkenke okukuuma n'okuprotectinga eddembe ly'abantu. 88 kyabassa famma ekutuusako amawulire ag'ensonga agakutte omubabiro. Ye omwogezi w'ekibiina ekya National Unity Platform omukulu ono ye Joel Ssenyonyi agambye nti ekibiina kifiiriddwa omuntu abadde amanyi eby'amateeka era ng'ekibiina kibadde kimwebuuzaako ku buli nsonga yonna ey'amateeka, wabula agambye nti ekirwadde ekya kookolo muyite kansa kye kimulesezza emmere. Olunaku lwa leero twafunye amawulire ag'ennaku ag'okufa kwa munnaffe Council Anthony Wameri abadde akulembera ebyamateeka mu NUP oba Legal Department. Council Wameri baamusangamu ekirwadde ekya kookolo kansa ow'omu lubuto ebbanga eriise era zajja ng'afuna obujjanjabi, naye embeera ye yasajjukamuko n'atwalibwa e US Boston gy'abadde ng'afuna obujjanjabi ng'abadde ng'atereddemu by the way, naye ate ekiseera kituuse embeera neyonenekera ddala. Yafuddeko olunaku lwa leero kitalo nnyo, kitalo ddala. Council Wameri ono alwaniridde abantu bangi mu makooti eyo court martial, tugenda musubwa nnyo nnyini ddala. Omukulu oyo agambye nti ekibiina kitandise okukolagana n'ab'effamire okulaba engeri gye bagenda okukomyawo omubiri gw'omugenzi wano okwaboobwe. Amawulire ge tulimu ge gano agakutte omubabiro, amawulire g'otayinza kubuusa maaso. Ngenzeeko mu mawulire amalala abatuuze b'egganguse wali mu Masajja mu ggombolola y'Amakindye Ssaabagabo akawungeezi ka leero nabo baguddemu ekyekango bwe bagudde ku mulambo gw'omusajja nga gwasuuliddwa mu kifulukwa. Bano basoose kuwulira kivundu nga balowooza nti mbwa gye basse ne basuula mu kiyumba ekyo ekifulukwa bagenze okutuukayo nga ku mulambo gw'omuntu kuba amaaso. Abatuuze bagamba nti omulambo guno gwandibanga gwasuulibwawo ennaku nga 3 emabega. Kaakati bo bagulabye lunaku lwa leero ne bawanjagira ab'ebyokwerinda babayambeko banoonyereze omuntu ono yatuuseewo atya, kubanga nti omulambo gubadde n'enkwagulo ne feesi nga tefaananika tosobola kugitegeera. Abatuuze bagamba nti omuntu ono tamanyiddwa mu kitundu, kubanga n'okufa kwe tolaga nti oba babadde balwanagana. Yeebase bulungi, naye ng'emikono gikulaga nti alinga yabadde yasibiddwa nga tayambadde naye ng'azimbye feesi yonna nga tosobola mukola kyomutegeera. Baffe natugezaayo kunoonyereza naye nga wa tetumutegeera. Neiba weze ennyumba abadde eri ng'awulira ekivundu ky'amaanyi, kati wawulidde ekivundu najja n'agambako banneiba nti mpulira ekivundu ekifubutuka eri, like banneiba ogenda okulaba kyekiwunya mu nnyumba basanze omuntu mwali nga bamusuulamu yafa. Badde waka nga nkola mirimu gyange, neiba omu n'aŋŋamba jangu olabe wali mu kiyumba waliwo omuntu, konze muntu ki? Naye bo bagenzeeyo, nze sigenzeeyo, mbitya.
wakati mu ntiisa ebadde mu kitundu awo abatuuze bakubidde poliisi ey'ekibiri eno nno poliisi ekulemberwa afande Mutonyi Helen ono azzezambwa n'abasirikale be era omulambo gw'omuntu oyo baguggyeyo kaakati afande Mutonyi aduumira poliisi ey'ekibiri agambye nti omulambo gutwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu wali eri emulago ng'okunoonyereza ku muntu ono bwe kugenda mu maaso bassemutte yafunye ekizibu n'awummulirako omwo byonna bye banaazuula amatu tojja kumujugumiza ggwanga ojja kubitegeera bulungi tubadde tukyali awo omugoba wa boodabooda wuuno bamukubye ennyondo emisana tuku ne bamunyagululako boodabooda ye kankuwe mukulu wange ono ye Jime Sekabiito atubuulire ate bino ye bibadde. Omuvubuka Idi Kaweesi ng'ono atemera myaka nga 23 oweka mulima ogola yakubiddwa ennyondo n'asigalako kikuba mukono. Abantu basanze ku luguudo olw'ennakalemba beefudde abasaabaze ne bamusaba abatwaleko emuguluka okumpi ne Mateete. Idi Kaweesi ng'abadde avuga piki Bajaj Boxer namba UEJ 021E asangiddwa agudde ku kkubo ng'omutuba gwasizza era ng'avaamu omusaayi. Abaana babadde bava ku ssomero nabo abatemeza ku ssentebe w'ekitundu kino naye akubidde aba bodaboda ekinoni olwo n'atwalibwa mu ddwaliro ewabbamu e Mateete. Ssentebe w'ekibiina ekigatta aba bodaboda Erwengo Ibrahimu Buyondo ayogedde ku bigudde wabula n'asaba aba bodaboda okutambulanga n'ebiboogerako awamu n'okwewala abantu ababateegera ku makubo okubatwala. Tufunye ekikangabwa oluvannyuma lwa bodaboda munnaffe Idi Kaweesi okutwala omusaabaze amutegeezezako nti n'agenda Mateete olwatuuse ku kyalo Muguluka okuliraana ne Mateete omusaabaze amusabye amuweseeko mu kakubo nti abadde alina omuntu gw'ayagala okusinga nayo era nno gy'amukubidde ennyondo. Nze Jime Sekabiito ku lwa CBS wano e Ssembabule. Webalege mukulu wange Jime Sekabiito bibadde bikyali bityo abagoba ba bodaboda mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala balaajana bagamba ebikwekweto tokkoweya bisukiridde obungi mu kibuga Kampala n'ababikola basusse okubeera abakambwe nti balinga abagamba nti abagoba ba bodaboda bo tebagenda kuzza baana mu masomero. Olunaku olwaleero ekikwekweto tokkowenja kizzeemu kabisibisi ku bodaboda oba ku bagoba bazo mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala babasaba driving permit bw'obadde otuuka ku poliisi okuli eyewandegeya okuli CPS mu masekati ga Kampala okuli Odi Kampala Police okuli eyekibuye bodaboda ziyoleddwa empitirivu obungi olwaleero ekireetedde aba bodaboda bangi okuva mu mbeera ne bagamba naye embeera ng'esusse nga gususse ogw'obulamuzi kiki ekigenda maaso mu mulimu gwaffe batugoba Kampala n'ebigambo ebirala bingi. Abamu ku ba bodaboda olwaleero nga balozezza ku bukambwe bw'ebikwekweto bino batubuulidde nti tebakyabeera na ssente mu nsawo era nti bw'oba ovuga bodaboda yo mu kibuga ofunako zose ebbali ng'ogamba nti zino zakujja bodaboda ku kitebe kya poliisi. Wakenesi nkolera ano bene kiwanuka ndi muvuzi wa bodaboda tukuba omulanga bannaye naffe tulina abaana butuzza ku masomero naffe tulina ebizibu ebitumala bannaye kutuba twazza omusango batusonyiwe. Bodaboda eggwanga lyonna twetaaga litegeere ti bodaboda terina musango guyazza mu Kampala wano. Bodaboda bakutta abantu abayitirivu abantu bona bali ku mapoliisi bakonkomadidde awo balina families balabirira abamu balina ebizibu bali mu bulago. Poliisi nobwekola nekusaba pameti nobojjayo pameti kyefaayo nti oba pameti yaki yeyagala pameti ya piki. Pameti ya piki n'ey'emmotoka tumanyi batwawuliremu tubitegeera naye munnaye bo baagala pameti nga yeesoma piki tumanyi oba bakolewo ofiisi ezikola pameti za piki tubitegeera. Abagoba ba bodaboda bano bagamba nti n'abakulembeze baabwe ebibalonda mu Kampala wano tebabayambye ku nsonga y'ebikwekweto ebigenda maaso wabula ojjukira bulungi ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ekya KCCA kino nno kyajja n'enteekateeka eya Smart City kaakati kigamba omulimu gwa bodaboda gulina okutereera mu Kampala omuntu si kuva eri kanywa mu Buddu ajje Kampala wano
avuge buvuzi bodaboda olw'okuba yafunye sente ezigigula nti nedda olina okubeera n'ebisaanyizo ebivuga bodaboda mu Kampala. Era ojjukira okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti ebitundu 93 ku bagoba ba bodaboda mu Kampala tebalina bisaanyizo bibakkiriza kusaabaza basaabaze. Ebya Kampala kambimma amazzi. Nkututteko mu nsonga y'abannamawulire abali ekyambogo wali Nsubuga Muzaffaru naye gyali sayidi eyo bano batwaliddwa kubangulwa mu nsonga ezitali zimu. Naye okusinziira ku Nsubuga Muzaffaru agamba nti ennyimba ze bayimba kaakano zisuuta kabwejjongira w'eggwanga lino Uganda. Generali Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni. Odawu ku Paulo nga y'omu ku baateereddwawo kubangula bannamawulire abali ekyambogo bw'abadde ababangula enkya ya leero ategeezezza nti erimu ku tteeka erifuga munnamawulire kwe kuba omwerufu n'okwogeza amazima ng'awandiika amawulire. Bw'atyo Odawu asabye bannamawulire okuwa eggwanga amawulire ago agasaanidde nga bwe gali mu butuufu bwago so si nga bo bwe balowooza. Look at things as they are. That's being objective. It doesn't matter what your opinion is, but if you must inform us correctly, don't allow your opinion to change the story. So that's a very important principle that should guide you. Ekyewuunyisa mu symposium eno ey'abamawulire eyategekeddwa woofiisi ey'omukulembeze w'eggwanga n'ekibiina ekigatta bannamawulire ekyawuja abaleetebwa okubangula bannamawulire bano abasinga obungi bawunzika bakuutira mwami Museveni akadingidi mu bannamawulire bano nga ne mu kukozesa bannamawulire bano mukyaka saako ennyimba ze babayimbisa zijjudde okusuusuuta pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Tibuhaburwa. Kulwa CBS radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru wano ku ssettendekero owa Kyambogo. Kale webalege Nsubuga Muzaffaru bannamawulire bali wali ekyambogo babangulwa mu nteekateeka ezitali zimu era basuubirwa okusisinkana kabwejjongira w'eggwanga lino Uganda. Generali Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni Kyabasa kwe tuli ekizimbe Masengere kwentudde omwaliro gwa kubiri wennyini awo Kyabasa weesinziira era ebuukula. Tukimanyi nti amawulire ogafuna okuva mu nsonda ez'enjawulo naye ku CBS 88.8 radio y'obujjajja olina okusooka okugafunira nga gasunsuddwa abasunsuzi abatendeke. Weewaawo wuliriza bulungi tugenze mu alipoota eya Ssaababalirizi ow'ebitabo bya gavumenti kizuuliddwa nti ebyuma ebirima n'okuddaabiriza enguudo 692 gavumenti ze yawa ebyuma ebyo bitrakita gavumenti byewa gavumenti ez'ebitundu kizuuliddwa nti kalakita ezo zaakwama dda ziri ku bitebe bya munisipaali ziri ku bitebe bya disitulikiti zaakwama ziri eyo tezikola mirimu. Ojjukira birungi nnyo ebyuma bino gavumenti yabisaasaanyizaako ensimbi za Uganda oba ensimbi obuwumbi 808 wakati w'omwaka gwa 2012 n'omwaka gwa 2020. Kaakati ebyuma ebyo byali byakuddaabiriza nguudo bannayuganda basobole okutambulira ku nguudo nga zirabikako naddala enguudo ezo ezitali za kolansi, naye kizuuliddwa nti ebyuma ebyo ebisinga obungi byakwama dda. Bivudde mu alipoota eya Ssaababalirizi w'ebitabo bya gavumenti John Muwanga. Ojjukira bulungi enteekateeka eyo gye nkubuuliddeko eyali ey'okugula tractor ku district ne municipal. Gavumenti yagula ebyuma biri eyo mu 1845 mu nteekateeka eyo ey'okulaba ng'enguudo zirabika bulungi mu district ne ku municipality. Wabula Ssaabalondoozi w'ebitabo bya gavumenti John Muwanga mu kunoonyereza kwakoze agambye nti ebyuma ebyo
oba agambye nti ebyuma 1,115 bye bitundu 62 ku buli 100 nti tulakita ezo ze ziri mu mbeera eri yaddeko ng'omubi omweru naye nga nfu. Kaakati ku byuma ebyo ebyuma 694 byakwama era tebikola ne wetuukidde olunaku olwaliro oba kalakita ezo mu bitundu tezikola. Ku ebyo agambye nti kuliko tulakita oba ebyuma ebyo ebikola enguudo 694. Ssaabalondoozi w'ebitabo bya gavumenti agambye nti embeera gye birimu si nnungi. Ku ebyo 645 waliwo omukisa nti bisobola okuddaabirizibwa ne biddamu ne bigenda ku luguudo, wabula ebyuma 47 ebyo byo ne wookanika tebikyadda ku luguudo, byafiira ddala. Gavumenti yabiwaayo okulaba nga enguudo y'abantu be bakulembera zirabika bulungi, naye bakugambye nti embeera gye birimu si nnungi n'akamu n'akeddagala. Kaakati alipoota ya Ssaabalondoozi w'ebitabo bya gavumenti John Muwanga agambye nti ebimotoka ebimu n'okubikanika kujja kubeera kumala budde, kyokka n'ebyuma oba n'eggalaji ezikanika ebyuma ebyo waliwo ggalaji eri eggulu n'eri mu bitundu eby'embala nti n'ebifo ebyo bakanikira ate emmotoka zino nabyo ate biri mu mbeera mbi. Jjukira bulungi nnyo nti alipoota eno ejjidde mu kaseera nga waliwo disitulikiti 14 empya ezitannafuna byuma ebyo birima nguudo, nga n'okutuusa olunaku olwaleero nabo bakyalaajana bagamba gavumenti tuwe ebyuma ebyo tulime enguudo naye embeera gye tulimu si nnungi. Ekyabasa Fama Radio Buganda kwe tuli 88 akatonyeze 8. Nze Banna Buddu Lukenge Sharif nkwebaza wonna w'osinzira okutugoberera. Tukimanyi nti amawulire ogafuna okuva mu nsonda ez'enjawulo, naye ku CBS 88 Radio y'obujjajja olina okusooka okugafunira nga gasunsuddwa abasunsuzi abatendeke. Omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine agenzeeko wali mu bitundu eby'emubende awagambibwa nti waliyo munnakibiina kino eyawambibwa. Kankuwe mukulu wange Ssebuufu Baana ba Kintu ali mubende eyo atuwa ebibaddeyo. Bannakibiina kya NUP mubende babuganye essanyu pulezidenti w'ekibiina kino Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'awuubye olubu lw'ebigere mu kitundu kino okuwaayo obuyambi eri ababazze bawambibwako abantu baabwe. Robert Kyagulanyi Ssentamu agenze ku kyalo Nsengwe ekisangibwa mu ggombolola ya Mutubagu mu Kitenga mu disitulikiti eno ey'Emubende era ng'ono abadde mu maka ga Kisembo eyawambibwa ebbanga lya mwaka nga gumu n'ekitundu obiyise. Ono asobodde okuwaayo obuyambi obw'enjawulo n'okusaba bannamubende okufa okulanga tebava ku mulamwa n'okuyamba abo bonna abawambiddwako abantu baabwe nga bawaayo obuyambi eri famire zaabwe n'abaana baabwe okubasobozesa okusoma nti kubanga kino kye balimu kyakuggwa. Ategeezezza nti embeera eno gye balimu yakaseera buseera era tasaanye kubajja ku mulamwa bagende mu maaso n'okukwasizaamu nga bayamba abo bonna abawambibwako abantu baabwe mu ngeri etetegeerekeka balabe nga tebaggwamu ssuubi. Tuyina abaana betumuyambako ku school fees n'ebyetaagisa naye era njagala okusinzira wano okuba omulanga eri bonna mikwano gyaffe abasobola otukwatizaako buli asobola atukwatireko. Ssebuufu Baana ba Kintu Kironde CBS FM Emubende. Webalege bwana Ssebuufu Baana ba Kintu ngenze ewa Lubega Mudashiru Kiwalyanga katutwaleko mu kakiiko k'eggwanga akeddembe ly'obuntu aka Uganda Human Rights Commission kalagidde gavumenti kagiwadde ennaku 30 zokka muliyirira abantu bemwatuusaako obuzibu. Buzibu ki? Lubega Mudashiru Kiwalyanga ono abaddeyo mu kakiiko ako ka bituwe mu bujuvu Lubega. Nze nyoni yanzege Muganda Sharif Lukenge tokunyongera omukisa guno ekiro ky'olunaku luno olwaleero manyi olunaku olw'eggulo twabulidde abawuliza ba CBS FM nti akakiiko sabbiiti eno katandise okuwuliriza emisango egy'Abannayuganda abatali bamu abatwalayo okwemulugunya kwabwe abasinga obungi emisango egyatwalwayo nga bwe nakubulidde Sharif nti emisango 19 giri mu masekkati ga Kampala ga Uganda emisango 17 giri mambuka ate emisango 14 bagenda giwulira mu buvanjuba. Kakati mu nteekateeka eno ey'akakiiko okutandika okulira emisango gino abasinga okwemulugunya nnyo ku bitongole by'okwerinda naddala poliisi ne UPDF abasirikale abamu akigamba nti basiiwuuka empisa ne babaako abamu ku bannayuganda mu bitundu ebitali bimu ne batuusaako obulabe. Kakati bano ne baddukira mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu okufuna obwenkanya. So gy'emisango gye kali mu kuwulira era kategeezezza nti omwezi guno gwonna kayina lisiti ya misango 50
gye kagenda okulira kakati olwaleero ssentebe waako yennyini yawuliriza emisango gibadde 7 Mariam Wangadya abaddewo ne mukwano gwe Shifula Lukwago Shifula abaddewo mulabyeko munnange ali mu kakiiko ka ddembe lyabo yava mu kibiina kya DP n'agenda ku NUP aliko mu NUP yagenda mu People Power mulabye matala gamukubiddemu ddala bulungi ate jukira mweru kagamba nenga Shifula akakiiko tekamukoze bubi naye Mariam Wangadya yabadde ssentebe wakakiiko kano ate era yabadde akubiriza olutuula lwaleero olubaddeko pano y'abantu bana abadde bekenneenya egimu ku misango kakati Banna Uganda olwaleero 7 abuliriza emisango gyabwe 5 ku egyo gisaliddwa naku olwaleero ate 2 kategeezeza nti kajja kuba kabategeeza ku lunaku lwe banaddayo kakati no wano ssentebe waako oba akakiiko konna okutwalira wamu wasinzidde n'alagira gavumenti okulirira Banna Uganda bano abetugenda okuwulira amannya $1,950,000 Banna Uganda 7 Banna Uganda 5 kubanga emisango gibadde 7 naye 5 gye gisaliddwa olwaleero Banna Uganda 5 babawe miliyoni meka 49.5 olw'okubukosefu ow'abatuusibwako kakati jjukira bano beegasse ku Gerard gwe twayogedde eggulo kato miliyoni 8 miliyoni 8 nabo akakiiko keeragidde balirire kakati abamu kubagenda okulirirwa abagudde mu bintu we tuba tugamba nti bagudde mu bintu ati baba tebagudde mu bintu kubanga baatulugunyizibwa baba buzeebuze kakati mulimu kalangwa leo mutuuze wa Kawande eyo akakiiko kalagidde bamuwe miliyoni 9 ono kigambibwa nti waliko engeri gye baamu tulugunyamu abakuuma ddembe abasangibwa mu bitundu ebyo kuliko omukyala ye Nakagolo Sauda ono mutuuze w'ebweyogerera eyo kakati ono alina ennyumba z'abapangisa kakati waliwo omu ku mupangisa we yagwa kabenje bwagwa kabenje nadduka agenda alaba omupangisa we mune wabawo omuntu amukubira essimu n'amugamba komawo ate waliwo ekigudde weewaka kakati bwe yakoma weewaka baakwata mukwate ne bamugamba nti tufunye amawulire nti akabenje kano kirabika obadde okalinamu omukono ate ono abadde adduse okulaba omupangisa we agudde ekkabenje kati ne bamutwala ku polisi y'ekira n'emusiba essaawa ezisukka mu mateeka ezoogerebwa n'amalayo sabbiiti 2 namba ate era n'atwalibwa mu kkomera Eruzira kakati ono yaddukira mu kakiiko ako ne yeekubira enduulu oluvannyuma lw'okutulugunyizibwa n'ebintu ebisinga obungi ne byonooneka naye akakiiko kalagidde nti olwaleero gavumenti emuwa $50,000 $50,000 era tabadde musanyufu n'akamu eri ensala y'akakiiko ono akakiiko kagambye bakuwe $50,000 ampulirira nsala ya musango nawe otoli mu mativu nga ye olinga yeegasse ku Sauda nze ngenda n'akakiiko ensala yaako mbadde manyisebo owakanya ensala y'akakiiko kakati wabaddeko omulala Kabanda Isaac Kabanda Isaac ono naye ekigamba nti waliwo omusirikale eyamukuba essasi mu mwaka ogwa 2010 mu mukono kakati ono takyalina kyasobola kwekolerako era we yaddukira mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu kamulagidde aweewe miliyoni 15 ono bamuweeyo 15 ez'ensimbi za Uganda ze baba bamuwaayo asobole okwejjanjaba n'ebintu ebiringa ebyo kakati omulala ye John Bosco Bategeka ono mutuuze we Mubende kakati ono muganda we yamukiikiridde kubanga ajjukira ye baamukuba essasi mu mutwe n'afa abasirikale mu bitundu ebyo yali muvuzi wa taxi baamukuba essasi n'afa kati ono yakinde ez'omugenzi n'aloopa mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu oluvannyuma lw'obutafuna bwenkanya mu bitundu byonna poliisi n'ewalala kakati yaddukira mu kakiiko ka Uganda Human Rights Commission n'aloopa kati olwaleero omusango gwe gusaliddwa ne kalagira aweebwe $25,000 era nono naye tabadde musanyufu bamuwe $25,000 gambye ntono nnyo kubanga emyaka giyise okuva 2010 na kaakano ebintu bingi byayiseemu ate n'abaana b'omugenzi 5 yabalabirira kati obwetaavu bwalina bunene nnyo obusente bwe bamuwadde butono akakiiko kandibadde kasitulamu ku kigere ensimbi nezeeyongerakokko okusinga kaawo n'abannayuganda abalala akakiiko ke balagidde okuweebwa ensimbi kakati ssentebe waako njagala nga tetunagenda ku ssentebe abantu bano abaweereddwa ensimbi bagamba ki abaweereddwa ensimbi nga bwe nkubuulidde bonna babadde si basanyufu era CBS FM mu kwogerako nabo bagambye nti kale emisango gyaffe gisaliddwa newakubadde gimazeeyo ebbanga ddene naye ate ensimbi ezituweereddwa oba oli awo
tezituukagana na bukosefu bantu baffe bwe babatuusibwako. Nze Bategeka John Bosco eyattibwa yali muganda wange Bendewule Benji yali avuga taxi Kampala Mubende nfaayo omugenzi however sirimativu ku ssente ezirina okukundirira kubanga abaana okuza abaana si ekintu ekyangu kuba abaana bataano ku myaka emito naye kusinga ku myaka 10 n'abaana abalala abato okulezinga omwana okutuuka ku myaka nti kati ssaawa zino nze nabyo ntanziba ssente ntono. Nze Nakagolo Sawuga musango bombi bagusaze mu ngeri gy'entamatiire okusinziira ku myaka gyebumaze omusango gulindaana safari nabo bagusaze mu ngeri gy'entamatiire ate ng'ebintu byange bingi ebyafa. Kakati ya Sharifu Mariam Wangadya agamba nti ate kakati waliwo abantu abatandise okuddukira mu kakiiko ke oluvannyuma lw'okulya nti kagaba ssente ekya ssente ng'okitadde ebbali kubanga ssente sike kazi gaba gavumenti kubanga ko kalagira gavumenti nessa mu nkola era gavumenti kyetubadde tuleseeyo Mariam Wangadya ono oba n'akakiiko k'okutwalira wamu kawadde gavumenti ennaku 30 okwekubira enduulu mu kkooti ogenda okujulira nti okusalawo kwa kkooti okusalawo kwa kakiiko kano bwe baba bakuwakanya baddembe naye ate mu nnaku 3 ezo era mwe balina okusasulira abantu bano akakiiko ke balagidde bakole ki basasulire kakati ate ne kateekamu ne kibayita interest mu Luganda nze ennyongereza nti singa ennaku 3 ezo okuva olwaleero lwe kasaze ziyitawo buli lunaku oluyitawo bwe ziyitawo nga tebabasasudde nga sente zeyonge babadde wa milioni 15 oli ow'emitwalo nga atuuse mu 2 oli ow'emitwalo 5 oyinza okwekanga ayingidde 5 oba akakadde anzo yingira akakadde naye nga bwekatu naye ssente bewaka agambye mbadde nkugamba nti bafunye ekizibu nti waliwo abaziba emisango bakungwe kakati bo bamanya nti batusibye ebbanga ddene kubanga jjukira poliisi erina embeera eyo nti olumu basobola okubeeza mu kaduukulu okumala wiiki nga nnamba tekikkirizibwa kimenya mateeka kakati bano olwategedde nti bwe bakusiba okumala wiiki 2 mu kaduukulu kimenya mateeka bo olubata nga baddukirawo mu kakiiko bagenda mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu kakati waliwo omu tetugenda kumwasanguza mannya yadduse mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu naye nga bakamusiba emirundi egisukka kumpi mu 5 mu bumenyi bw'amateeka mu makomera ag'enjawulo alinayo fayiro empitirivu kakati Mariam Wangadya agambye nti ab'ekika kino bagenda kutandika kubaggulako misango ate bongere okubasiba kwegamba muda omanyi kati ensonga eno gye twogerako buli munnayuganda yeetaaga ojjuwulira lino ddembe ly'abuntu omuntu asibiddwa weeks 2 mu kaduukulu ka poliisi ekyo kimenya mateeka tukkaanyiza nakyo naye kati oluvannyuma lw'okukitegeera nti akakiiko kalagira gavumenti eriirira abantu eddembe lyabwe nga lityoboddwa kitegeeza nti kati oli bwe bamusibayo akaduukulu tugeze Lukenge bamusibye mu kaduukulu wiiki 2 ng'adduka mu kakiiko akakiiko kawe wakiri bamuweeye 15 anti kyagamba nti singa banakkiriza enkola eyo kitegeeza nti abantu bangi era bangi abaziba emisango bayinza n'okusimba layini nga bagenda okugemwa covid so kati yagamba nti oba omanyi nti oli muzzi wa misango tojja n'antagambwako mu kakiiko tolinnyayo. The respondent is ordered to pay to the estate of the late Leo Kalanga as compensation of the complainant's right to freedom from torture, cruel, inhuman, or degrading treatment or punishment. The respondent is ordered to pay as a compensation of the complainant's right to personal liberty. They say the total sum will carry interest at court rate from the date of delivery of the decision till payment in full. Each party shall bear their own costs. Any party dissatisfied with this decision or any part thereof may appeal to the High Court of Uganda within 30 days from the date of delivery of the detailed decision. Kinana munana katonyezi munana kyabba safama ekutusako amawulire ag'ensonga agakutte omubabiro. Omanyi bwana Mudashiru tuyinza okwogera ensonga zino nga gavumenti sinneetegefu kusasula ssente zino gavumenti yeeteeseteese era ssente ezirina. Ojjukira okwekalakaasa okwaliwo mu 2021 mu November 19-18 ebino ebyakyagulanyi byaliwo 2020 President Museveni yalagira nti bw'obaba waliwo abannayuganda abakubwa amasasi mu bugenderevu
babaliyirire era nalagira yafeesi ya Ssaabawolereza wa gavumenti okukola ku nsonga eyo rediyo eno olw'okuba yenamba emu mu nsonga z'amawulire ojjukira ntitwabatuukirira ne batugamba munnaye ffe tetunagana kuteeka kiragiro kya Pulezidenti Museveni mu nkola naye olukalala lw'abantu abalina okusasula tulina omuntu omu eyakasaayo kakati omuntu omu ono ku bantu 5 mu kumpi 4 jjukira abantu 5 mu 4 kigamba nti beebaafa kakati abantu abafamire ezo balina okumanya nti munnaye Kiwalyanga bamutira bwerero balukenge kanzirukire mu kakiiko mu office ya Anthony General naye n'ekirala nga tusinaba okwogera ku nsonga gy'ombuza Banna Uganda ebintu bino babimanyi kubanga Sharif waliwo jjajja wange ali enakasoga eri ekyotera ali ekanywa kakati bwabanga mutabani we Kiwalyanga bamusse jjajja wange oyo bamamanga ayinza okuvaayo ayinza n'okuba tamanyi na office ya Ssaabawolereza weeri tamanyi na bwe babitandika atandikirawa nze ndowooza nti ne gavumenti oba ndoza bakulembeze ku bitundu ebyenjawulo ku mitendera egy'enjawulo bandibadde batwala obuvunaanyizibwa okuyambako abantu bano n'okubasomesa ku ngeri gye basobola okufunamu obwenkanya singa babaako ebintu byebafunye naye rediyo eno era nga bw'ogimanyi ffe Ssaabawolereza twamunoonyeza kiri owakiwanuka ku makya kuno wamuwulidde yagambye nti munnange ffe tuli beeteefuteefu era abantu abo tugenda kubawa ensimbi ffe kasita ekiwandiiko kituuka mu yafeesi yaffe nga kibalagira okusasula ensimbi paka bagenda kutandikirawo abantu bagende beeriire ku nnyama kubanga babalagidde we shall deal with it nga tukinalize so simanyi siyinza kugamba nti tugenda kukola bwetu ne bwe tukwasina nagifuna webalege bwana Lubega Mudashiru Kiwalyanga n'ensonga ezo ez'akakiiko ak'eddembe ly'obuntu nzikiriza tugendeko mu byokwerinda abaduumira poliisi wali mu bitundu ebyekatwe baabano balabudde ku bumenyi bw'amateeka obulabika nga busitudde buto enkundi mu bitundu awo ebyekatwe ate ne mu bitundu eby'omundeeba olwaliro badde n'ensinkana ey'ekyalo Toomusange wali mu Ndeeba kakati omuduumizi wa poliisi ku poliisi awo eyekatwe agambye nti ennaku zino bali mu kaweefuba ow'okukendeza ku bumenyi bw'amateeka mu kitundu ekyo ekyekatwe ekyokubiri Katwe Makindye Ndeeba n'ebitundu awo ebiriranyeewo ekyokubiri bali mu mbeera ey'okulaba nga basala amagezi okumalawo omuliro ogusosa okwokya abantu b'omu mbaawo awo mu bitundu eby'omundeeba nti kubanga buli luvannyuma lwa bbanga omuliro guno gukwata ne gusaanyawo emaali y'abantu. David Kamugira DPC wawali ku poliisi eyekatwe agambye abantu bakwatagane ne poliisi balwanyise omuliro n'obumenyi bw'amateeka nga bali wamuyamba poliisi nayo ekuyambe. Nategeera nti mukozesa mashini z'amaanyi naye mashini zezo tuziprotectinga tutya tukwata mashini 5 n'oziteekako transformer emu ate naye transformer emu naye nga ntono so tulina kukola ki okuleeta all stakeholders ne tubateeka on board kubanga nze mu Ndeeba 3 weeks tubeera n'omuliro 3 weeks mutuyambe namwe tukole ki nga tuba tutuukiriza kiri kye bagamba nti yamba poliisi naye ekole ki kubanga bino nga bw'oba otabikoze byengambi byenjogeddeko tosobola kukola ki kumalako ekatwe nnene nze seebaka 88 kya Basafama ekutusako amawulire ag'ensonga agakutte omubabiro. Ssentebe ow'ekyalo Toomusange onono ye Nakiryowa Evelyn Nakiryowa ye akombye ku paasi agambye abazadde abaana babadde batambuza obutunda muno batambuza obutogo buno muno mu Ndeeba mu mbaawo mulimu abasajja abakulu mulimu mubazze ku ssomero mubakwate bukwasi mubazze mu masomero singa tukwata omwana ng'ali mu kuweereza butunda aweereza mmere atunda magi muno kagenda kukujjuutuka wakati mu nkwatagana gye bakwataganyemu ne poliisi okumalawo obumenyi bw'amateeka. Ensonga y'abazadde abakozesa abaana abato babadde muno mu luwummula baweereza emmere baweereza obutunda batambuza amagi bakola batya mubadde muyina akalembereza nga amasomero tegannaba kuddamu kusoma naye okuva olusoma lw'ettaamu eno we lwatandise saagala kuddamu kulaba mwana mu kyalo atembeeya mmere atembeeya magi omwana yenna anasangibwa nga akola mu kaseera kano ak'okusoma abaana baffe mubakwate mubazzeeyo ku masomero bagende basome
teri kuddamu kusanga mwana yenna ng'omwana ali mu bantu. Abaana abamu baana bato mubatadde mu bantu, abasajja abakulu boogera ebigambo ebinene bakola batya. Nsaba abaana baffe mubatwale ku masomero, babeere ku masomero. Tuli mu mawulire agakutte mu babiro ku 88.8 kya Basafama. Ampuliriza lwaki ag'ekiro kyaleero nago sigafundiikirira wano. Kankwebaza olw'obudde bw'owaddeyo okutuwuliriza. Nze naawe tuddingana olunaku olw'enkya Omukama ng'ayagadde mu mawulire ge gamu agakutte mu babiro. Nze munna Buddu Lukenge Sharif. Kankwagalize ekiro ekirungi. Wangaala nnyo ekiryo Sserulanda. Sebugulu bwa nnyomo obukazi omuwanda. Lumaama maamidde ensi eno Buganda. Serwatika lwattaka n'antatungibwa ffumu lizannyira mu bwengula. Era matumpaggwa. Subscribe to our YouTube channel now and make sure you never miss another upload. Katunyumira programs zaffe zonna z'osubiddwa ku YouTube channel yaffe eya CBS FMUG. Ring the bell and never miss another video. Twagatteko ku channel yaffe eya CBS FMUG ng'onyiga kadawo oba YouTube bell button osobola okufuna okumanyisibwa ku buli program gye tukuweereza. Leave a like now. Teweerabira YouTube channel yaffe CBS FMUG. Subscribe and leave a like.